Tayari webale nyo okubanga otugoberera muri mutyaje musinzira mwe namba tumideko ne mbala msako. Tubawo kutubanga tukutusaka amawulire ne bibafudde mugwanga ne je muwangalire. Waliwo emboozi ey'omwana omuwala amanyikiddwa nga com handle Suzani okuva Jordan agambibwa okubanga yasindikiddwa okuva ku madaala n'agwa. Nkasoke fune Calvin Kayanja asoka mbulire ku story kubanga yagitegeddeko nnyo okusinga ekirala mbulire kiki ekyabaddewo exactly. Calvin nkwaniriza sebo. Hello so. Yebaleko. Obulamu. Obulamu bulungi kombozi obubwo. Okay. Samuyo musao kuva mutwalire limu Jordan eyo lyo labye libaita Alberta Hospital. Okay. So omujenerandi yasindikibwa mukamawe. Yasindikibwa mukamawe. Yasindikibwa. Okay. Yagamba yasindikibwa gulu na kijinge namenyeka amagulu. Okay. So yankubiranga talina wadde kimwogerako. Talina wadde kimukwatako. Kimucho nabakimulesa mu nju ne bamutwala mu ddwaliro. Bwe bwamala okugwa babosi ne batta nnyo babalowooza afudde. Bwe batyo ne bakubira ambyulensi eyamutwala mu ddwaliro. Okay. Nga akoze ki? Amenyesa amagulu wote. Yankubira ku namba y'omusawo mu ddwaliro. Ejja nkomunikatinga naye ku namba nyingi z'abasawo. So gyali mumbeera nungi era mweraliikirivu nnyo olw'obulamu bwe. Kubanga omuntu wakusindikira ku madaala n'ogwa wansi nobwo busigala bweraliikirivu kubanga era n'akisesi ejja mu ddwaliro ejulirira abasawo era abaagirina. Okay. Ekyogera bulungi nimemba nti ali ku mawanga amugwira so omuwala bw'aba ayina amaku mangi wabakanye dda ne famire ye nayo yantuukirirako famire wakwataganye nayo. Yes, family nakwataganye nayo era bajja ku ofisi yaffe. Okay. Naye ng'omuwala yasooka okunkontaktinga ng'akozesa essimu y'omusawo. Okay. Era n'ekifaananyi ekyo nze yagambye dokita n'omugamba nyambe onkubire omuwala oyo ekifaananyi. Obimpereze ku WhatsApp yange n'abimpereza ati naye tugezezaako okunoonya kampani yamutwalayo tetubuze kirabika yakukusibwa wadde nga bafamire baliko kampani gye beekwata nti yamutwala. Yo kampani yabyegaanye n'egamba n'otali musisitulaffe era tetumutwalangako. Naye za baganda baffe fenna nti bannanga omuze gw'okukusibwa ne makampani mweguli. Osobola okulaba nze mu kampani naye nga bakukusibwa mu system toliimu nga bw'ofuna obuzibu kampani esobola okwegaana. So bagezeko okuba n'evidensi kwata ebyebiwandiiko wandiiko byewawandiisa mu kampani weekana nirekere famire yo. Nsobola okuteeka pressure ne mufuna
kukulangozi se namba za basa wa basa chiza za kusho communicate na na okay yeye ni nyanyula na agama nti mwebamu teka mudua lilo yalika ina namba yon na jama ni mutuwe wate ya family ye wate ya sister we okay wate ya company ye wate ya mtu ye na wabula ya genda ku Google na teka mkazini kayanja songa bumanyi nti fetuvela nyo kuenda ni dine namba za sabri chumucho na chikushi okay. Kuenda ni na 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 abiteka muna afune namba zangu kwe kunko ntati kenga awo yaji namba yange ya jija kumutimba kano na jini wanti anoni ze namba za kamba ni kamba ni ya jitatbe mtu hili yunga kwa kwa kukoro kwa kisi na yali mumbira mtika ya kwa katembu za chisemba yu bo a ye agamba ba wala buba yabadaba kozechi ye ngomu wala agamba wabadeo obuzibu mwalo na hizo kuba wangati nemba kulaze nini zila kaya genda yubili kumina muenda okay family yebo yaze wano nini yinyola baino umudu umugwe kwa asagi baga manju baila wakusaka kaita mkamba sole chazi mbambu tuchari investigatinga na hiyo ngomu wala yanga menti wamu sindika sina genda nye dipu kumanya wati wamu sindika problem hizo kuweba benda kumusala mevila okay mwe yaka wamu sindika kukuba kuchizimbe na uwa wanzi so embeera ezo tukyalimu ku nsonga eyo naye nga mbasuubiza nakola ekisoboka okulaba nti omuntu oyo akomezebwawo ewaka kandisizza okubakana n'omulimu ogonda bulijjo ebintu bya bulijjo era bye tujja tukola era bye tujja tusanga mu nsonga za bamazza tujja kwogera ate maasalo nja kunoonya kutwogere ku nsonga z'abakozi n'eddembe lyabwe n'amateeka amapya kale oyabade Calvin Kayanja bwati wadanyonyola ku nsonga z'omuwalo oyo komhando Suzanne wakomhando Suzanne yasindikidwa kuva ku madala n'agwa ya Jordan so family ye kirungi yada bazokuba nga kifuna n'olwekyo bane kino this is an alarm eri mwena abakola bwolaba embeera omusajja bwolaba omuntu akusindikiriza akuza ku madala akuzzawo n'ofunira obuzibu sooka weeteguremu ng'obudde bukyali obenga amuviiramuko tokiganya nnyo okusemberera bera alati kubanga bana batukirabika emitima mibi nnyo gyanjaba nze wasemanyo.